Aba basajja nga bajja bakitaffe be baayiwawo omubiri. Bakitaffe be baabasuzanga. Abo babya Ruhanga basulanga mu nnyumba zaffe. Oyo Museveni yasulanga mu nnyumba zaffe. Yalyanga mmere zaffe, yalyanga nte zaffe. Lwaki atugaana okusula mu nsi yaffe? Tukoze eki, tukoze musango ki? They've closed every road. Enguudo bazigadde zonna zonna. Batugambye temusobola kugenda Masindi, temusobola kugenda Hoima. Anybody else can, naye ffe tetukkirizibwa. Lwaziza musango ki? Okwesimbawo ku Museveni musango.